Eddy Kenzo Edrisa Musuza owa Big Talent CEO wali ku Big Talent bafani bamuvuga speed ku social media bafani bamutwala speed ba team Rema ba die hard ba Rema bamuvuga speed olunakulwa jo Eddy Kenzo yavudeyo na postinga ekifananyi ngaliwa mu ne mwana muwala ateberezebwa kubanga girlfriend we omupya gwafunye yakipostinze wabula nafe tunaba kumufunako details onazo nono mwana muwala oluvanyuma lwa kupostinga kino ekifananyi Bana Uganda banji bavudeyo nga banyivu. Ngabo chimanyi bulungi nti olunaku olwejjo Rema na makula yasobodde kubanga azaala yazadde kana kabuwala bakayita Alia Sebunya era gwe mwana gwe yasose okuzalira Dr. Hamza. Ngabo chimanyi bulungi abantu badde bamubanja omwana kiki Rema togenda kuzalira musajja ebigambo bibadde bingi bingi awo era naffe wano ku The Buzz UG okumanya nti tuleta amawulire nga matuufu emabega kwa nabagamba nti Rema na makula ali lubuto abamu ne muwakana naye kati ndoze kituufu mukiraba. Wabula AOC yesonga etulese kati ngabo gamye nti Eddy Kenzo bamuvuga speed bafani bagamba nti oluvanyuma lwa Rema na makulu kuzala amawole nga gatandise okusaculatinga ye Eddy Kenzo teyavudeyo kumuyozayoza oba kumukulisa baby wabula kiyakoze ya postinze ekifaananyi kye ngali wamu ne mwana muwala muzungu nga ateberezebwa okuba girlfriend we abantu ne kibakola bubi nga bagamba nti Eddy Kenzo lwaki okoze kino waino mutimu mubi wadde oli superstar wadde obadde hasira naye kino kyokoze si kirungi nga bwe kimanyi bulungi nti Eddy Kenzo ne Rema na makula baino omwana era baina enkolagana eyenjawulo era abantu bagamba nti Eddy Kenzo kye wakoze kikyamu nnyo lwaki tewavuddeyo n'okulisa Rema na makula omwana na yego avudeyo kupostinga ku social media platforms zo ngo yagala attention edeno joli attention baji mujeko bana Uganda ngabo chimanyi bulungi nti onakula jo Rema na makula yabadde mawulire wonawona ngabogira kuzala kwe nenga bafani tebabadde bamativu necho naye wabula Eddy Kenzo yenga ye ngabo chimanyi nti si musajja wa mivuyo tanaba kuvayo commentinga kweze songa wadde bafani esawa zino enjogera bacha mutwala speed naye musajja acha sirise si muntu nyo wa mivuyo era noyo mwana muwala eyalabikide mu kifana ne Eddy Kenzo ateberezebwa kuba girlfriend we tetunaba kumufunako details wabula wanu ku The Buzz UG timu yafe tuchakola research and time tugenda kwa tukuletera details oba kitufu girlfriend we oba just mkwano gwe osobola kubanga omanya ekitufu ekigenda maso wapula abantu era bebuza bagamba nti ono Eddy Kenzo tategerekeka kusonga na dala ezaba girlfriend ngabo chimanyi bulungi nti oluvanyuma lwokwa ukana ne Rema na makula twaule ekibozibozi nti Eddy Kenzo ne Lydia Jasmine beyagala era ne nolunakulwa yesterday na kuletede wana maule nti ye Lydia Jasmine agamanti ali ready anytime Eddy Kenzo waba ulira nti ekintu bakimale kiba kijja kugwa agamatai nabu zibu nabona amwe ulira wabula we from that era twafuna amaulira amalane ngagalaga nti Eddy Kenzo finally afunye omugole oyigwe bali baita Belinda Myra era naite tumanje byagwera katuliao kati uno muwalo mpya Eddy Kenzo kwa postinze kati abamu batandise okusala ebigambaga manti oye girlfriend we oye mugole abantu bakyebuza lwaki Eddy Kenzo tasalawo lwaki tavayo na salawo lumuna tulaga omugole omutuufu kuba abafani be bali awo tebategera Eddy Kenzo kyaliko kusonga za love life ye baga matategerekeka naye aino kuvayo asalewo nga Rema na makula befani we batyo naye nga kusonga eyo kuvuga Eddy Kenzo speed oluvanyuma lw'okupostinga ekifananche ekisokera ddala Nze Eddy Kenzo sobola kubanga amunenyo lweso nga nti social media platform zizenga yengo omuntu ate omuntu sobola kubanga omusalirawo ekyokola baba ya postinze ku mikutu je kati simanyi buzibu webuli kati awumino kumanya nti mwino kubanga mwetereza ekintu sobola kubanga kitambula bulungi ddala fetuli ku The Buzz UG era amaule tu chaina manji ddala okukutusako Gwatana ba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonazona ngabo chimanyi nti wano The Buzz UG with the number one entertainment channel tuba togera ku creative and performing arts enyimbe mbye ezi trending aba celebrities abamanyi nosoba kubanga omanya ekigenda maso mugwanga eriya Uganda ne musi yona Era nawe omuyimbi ngo ina kayimba oyagala tukongere mu kwebirungo obo oyagala tukuandikira kayimba The Buzz UG tulina timu nene MC Morio mkubira ku simu yange 0708214875 tusobola kubanga tukuwasaganya zinesonga wano kumukutu The Buzz UG